Era zengereje zetambuzaamu emirimu naddala mu mpereza yaayo omwaka ogwedde ng'ekoze Amagoba Gavumenti 2012 ng'ezisinga zisigala wano mu ggwanga. Ssenkulu wa Stanbic Bank Eyanjudde agamba nti bagezezzaako okulaba nga bava ku kutereka obuteresa ensimbi wabula okukwasizaako bannansi okusitula emirimu gyabwe egivaamu ensimbi. Bwe tuba tunoonya bwe tukolagana nabo emirimu oba kye bayitanga procurement of goods and services. Tutera nyo okunoonyaayo businesses abachala, businesses abavubuka. Kasazi banga zisobola okubeera nga zikolera ku mutindo. The standard cannot drop. Eyanjudde ategezezza nga bwe baziba kwasizaako government okufunira abavubuka emirimu n'okubabangula mu nkwata ya ssente. Bwe ziba nga zisobola okukola omulimu ku mutindo gwe twagala, twekubira nnyo ku side y'abakyala ne ku side y'abavubuka. Nitubanga tubawa omukisa nabo okukulaakulana ne bavaayo ate ne babanga be bakasitoma baffe nabo abongera okutuzaamu amaanyi. Eyanjudde bw'abadde alaga Stanbic Bank byetuuseeko agamba nti bakyasanga okusoomoozebwa okw'obufere ku nkozesa y'omutimbagano. Kiri buli wamu ate kiri mu nsi yonna. So ffe ng'aba banka tukola ebintu bisatu. Ekisooka ate nga kikulu kwe kubanga tuteeka enkola eri ku mutindo ogw'ensi yonna. Systems, processes, n'abantu okuba nti nno buli kimu kye tukola tugezaako nnyo okukugira ababbi abo. Ekyokubiri kwe kusomesa bakasitoma baffe bonna gye bali nti bannanga okwerinda si buti buli omu abeere ng'eriiso George abeere ng'alaba ebifa ku akawunti ye bw'alaba w'ekikyuse ne bekaba kanusu kamu. Buza banka tyabanga kiki kino ateeka tyenkola weeri nti bw'oba okoze ekintu kyonna mu banka ku ssimu yo oba ofuna message ekutegeeza ekifa ku account yo. Kolagana wamu ne banka enkulu eya Bank of Uganda ne gavumenti okuteekawo enkola eba nti nno omuntu baba bamukutte bamukangavula ng'amateeka bwe galagira okuteekawo enkola nti tukolagana wamu ne tusobola okubanga tulwanyisa abatujubana. Stanbic Bank omwaka ogwedde yakunganya trillion emu mu bumbi 1094 Amagoba Gavumenti 2012 yasasula omusolo gwa bumbi 354 obumbi 257 ne zidda mu business. Titus Jemba, BBS Terefayina, Ageesigika.